Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Ogera ebikambwe wayogera ebyabasezi kati sikutegeera olwaleero oyagala kunsaba kimukwano yogera. Leero si kintu kinene nnyo. Simanyi oba ogenda kukiraba otya oba kale biri ku Cube. Lidda nkirabayo nakugambye Shuba agenda olwaleero lwennyini Si ekyo. Yes. Kale njogeddemu naye era mbadde nkimanyi kyagenda leero. Naye gyemba nga wobimanyi mukazi wattu abadde azunga adda wano adda eri talina wakubeera. Kati saawa zino watambula n'agenda ndabira ddala nga talina wagenda kubeera era nga kyenkusaba bambi oba osobola omwongerayoko ku nnaku nga wagira yeesooti nga wanaaba ateredde ng'afunye ne waalaga olaba oti. Lidiyo obala kaki? No, sokubiri serious obala kaki? Gwe mwennyini okuva Shubero yajja mu nnyumba eno ombadde bubi nnyo okumala omwezi mulamba ng'okaaba oluusi mu buli toyagala kwebakamu oluusi n'ekyokulya n'ogaana. Okitegeera n'enkwatako n'onsuna Shube kubeera mu nnyumba kaakati essaawa zino agenda olwaleero ate Katonda amuno mwongereyo obudde. Ntegedde era oyinza okulowooza naye just nange nsaba busabi nga nawe w'omulaba poziko ng'alina bwe yakugambye nti alina bwe naye saawa zino kati tumugoba alagewa. Talina gye yava. Nguuza talina gye yava. Kati kankubuulireko Shube oyo omulaba ankolako bukozi fujjo. Oyo mukazi yabeera mu maka gano n'amaani atambula n'agenda. Bwe yagenda gye yagenda yonna n'akola emizejje nga bw'omanyi bw'akola ebintu byeyo n'alemererwa okubeera ne banne n'alemererwa okubeera n'abasajja yali afunye n'ajja ewange munnange ate nze akyaza kulamba awasa abaadiba mbumuze. Naye bambi alabika yakyukamuko naye nze nkundaba gye mmulabamu ennaku zino si muntu wa ntalo mukakamu ekisinga obukulu kubanga talina wakati tumugoba agendewa. Okimanyi bagamba nti sitaani talokoka. Tumuweeyo chance nga wanoonya. Gwogimuwadde. Nze sibiriimu. Anti nze sibiriimu tukkaanye. Tukkaanye. Tukkaanyiza bambi.
gw'omuwadde chance nze sibiriimu abeerewo. Mbale manyi ogenda kunkalubiriza naye naye olina oba mpewo yekufuuye ku kagoye nedda naawe kati ogamba ndi wa obunywantu busongodde bwe Lydia, ndikayo mukwano. Bitambudde era bulungi. Kakati ekiriwo Chube. Je mbakkiriza ogenda kusigalawo okkola. Okakasa by'oyogera. Wabula Lydia, ngamba nti osaaga. Okakasa je mbakkiriza nze okubeerawo. Nva kwogerako naye. Ne musaba ogira obeerawo okwo. Paka onayeetereza. Onooba oweeterezezza. Oli ready? Bannange simanyi we ninza kwebaza tomanyi kyonkoledde. Neeyanziza nnyo mukwano. Munnange era omanyi ennaku zino munnange wafuka kati kyali wange. Panti tokyebadala nga luli kubuukabuuka kuleekaana. Kati oli mukakamu. Njagala nnyo ebintu ebikakamu. So kati mbadde siraba siina ngeri yonna yonna gye nsobola kuba nga nkulekaawo okitegeera. Kitegeera. Kuba wafuuse muntu wange naye n'ekirala nga w'obimanyi wondaba ennaku zino siri bulungi. Neebakaabaka embeera yange ogiraba olubuto munkozesezza bingi. Nze wendi oba oyagala nkolere ki oba nkolere ki nze wendi. Gwe mpita buyisi nti jangu okole kino jangu nkole kino nze wendi. Just kuyambagana nange sijja bikulekera. Manyi just nkugambyeko obugambi nga wendi omuzitoye nti onyambengako ku kalekale ku bintu ebimu tubeere nga tugenda bwe tutyo. Kitegeera. Kyewuunyisa nti Jemba yanzikiriza okubeerako wali. Tekyewuunyisa naawe omumanyi musajja mukakamu. Era tekyewuunyisa nnyo naye n'ekirala ekiriwo muganda wange oba nkuyite mukwano gwange kyova okuŋŋambako awo kyo sinaba kutereera bulungi. Naye bannange ekyomwami Jemba okuba omusezi. Ndi awo nkaakana simanyi oba ngenda kuddamu osula mu kisenge. Ojja bimanyiira kasita tonnalabako wonaatukira kyogamba otidde ngani gwe balya ng'alaba. Wonaatukira okulabako obudde bujja bba bugenze gumamu. Ekyo kyekineeraliikiriza kyokka. Munnange nno tolina kutya ate nokankubulire naawe ogenda kutuuka ekiseera nga naawe otandise okutya. Leka naawe tonsaagisa ngaani. Igwe ate najja kukuleetera akanyama gambe bebi nsiikira bw'onaalyako wuti tojja kuddamu ogenda kuba gwa ŋŋamba jangu. Omanyi kye bayita ennyama y'omuntu. Wabula ndeka saagala nabbirowoozako buli wenkirowoozako nti Jemba musajja. Kati wabeerangawo naguma omusajja. Abakazi tugumira bingi mukyala munnange. Era bo bagumira bingi naye nze ndi wano neeraliikiridde mbirowooza sibimala. Musajja omusezi. Ojja bibitegeera. Ngezaako okwekaza naye. Abeeno yingira. Ndaba siraba. Olaba bulungi mukwano. Kyekiriwo Damali wange.
Damali wange nsanyusa okulaba. Kilidia. Kulaba ensanyuka my baby. Ngompaana nnyo. Azaki. Kiki ekikuleese ewange mukyala? Nsanyusa okulaba. Nange okusangawo wano. Gwe muntu gwe mbadde nsemba y'okulowoozaako okulaba mu nnyumba wano. Naawe Damali. Wakoma ddi okujja ewange? Leero kibadde ekyozikukidde ku mukono ki? Ogwa bulijjo. Olina ekikuleese, gwe ki ekikuleese? Kyogamba nze okujja okulabako nina kubanga nina sooka ombuulire ndyokeko talina ku kyokunywa ng'ombuulidde ekikuleese. Laba nnono omwana nno naawe Damali. Oyinza obanga ozze kuyomba te nenkuwa ebyokunywa byange. Sooka ombuulire ekikuleese. Ndekaamu kyogamba nze buli we nzijja okukulaba mba nabizi. Owaayi anti nze mwanfuula kiddukiro ky'abaabizibu. Naye ate buli ajja ewange bwe mmala omuyamba ng'ate mutandika munvuma kugamba nze omutima omulungi gwe nyina guleetedde ebizibu bingi. Nakoowa abantu lidda kyovula kati ntuula ewange wano. Wakoma ddi okundaba ewu? Naye obadde onkyaye naye. Nakoowa abantu. Naye era kale era waliwo ekiriwo. Sigambye tosobola kujja ng'ozze kundaba ggwe. Ate nedda tokisussa naawe. Kale mbuulira. Nina kibuuzo Damali. Wangi. Kale mbadde nkubuuza ku Jemba oyo engeri gy'oli nti oludde ng'oli mukwano gwe nakusanga naye famira y'Abajemba eyo ogimanyi bulungi si kyo? Ngimanyi nnyo no singa ky'olowooza. Kye mbadde njagala okubuuza ti wamma kituufu Bajemba bano balimu emize giri egy'okulya abantu? Nsakoleke kati sooka olindeko bukyanga ofumba amaka ga Jemba ekyonyangako ti Bajemba basezi nzijja zindya. Damali leka. Jemba musezi bagoba empewo basezi bali abantu be bakafulu b'okuziikula abantu ku kyalo kuno. Nawe ngamba nti nno mbadde mmanyi byempulira bikyamu neŋŋamba wayi kanzijeko ewa Damali ate nawe oyongera bwongezi. Anyway nayagala n'obbikugamba nga nakoka naye neŋŋamba owaayi kamuleke omwana ali mulaavu. Damali lwaki bulijjo temu? Nayagala okukugamba naye ng'oli mulaavu nnyingi okitegeera. Ne Shuba okufumba ewa Jemba kuba ne Shuba ewaabwe payida basezi. Nzikola sinnungi mu butuufu mbadde nnyumyanga naawe wajja ewange ng'ogamba oli mukwano gwange n'ekyo ekintu kinene nnyo. Ate kinene ku ki? Wandibadde onzibirako n'ogamba munnange omusajja gw'okola ki ali abantu naye nedda olaba ekituufu kiri bwe kiti. Nayagala nkubuulire naye ne sisobola okitegeera naye ggwe ky'oba omanya essaawa zino zaba z'oyogereramu watomera dda bambi kitiddo kirya kinnyabo. Omanyi Damali kankubuulireko ky'ogenda okukola. Munaye nkusese lindako nkubuulireko ate nze nange nakulaba ogwasooka nalowooza nawe famire eyo gy'ovaamu kubanga bagamba n'ebiwala ebirungi biba bisezi era we nakulaba ng'ogumye ne mmanya naawe oli musezi. Damali nze bulijjo sikimanyi nti omusajja naakajja abantu bagenda bawera nzize ewo nkonfaminge naye kirabika kituufu kyengenda okukola kimu wabula simanyi oba ngenda kudduka ntya nga ne Jemba tamanyi oluva wano ngenda kukwatamu ogwange kuba taliiwo tambule ngende ngenda kugamba kyaweewa. Bino ebintu biri serious. Kati gwe wala Jemba asobola okuba omusezi. Wabula bannange. Otidde okulya. Damali ngamba nti si bituufu. Tasobola Jemba kuba musezi. Talina wadde akazi akamu bwe kati. Jemba ate n'okutta ensiri wadde okutta enkoko. Kati lwaki osoose? Bwe bukyanga obeere wa Jemba
Olabyeko Jemba ng'asala enkoko. Simulabangako ne. Kati waba tasobola kusala nkoko kitegeeza talina kyasobola kukola era Jemba tabangako musezi. Si basezi era yabigambye yeenoonyeza bibye. So kati wadde otidde okuzaala akaana akasezi. Osobola okuzaala omwana omusezi era obadde ogenda kukola oti? Wano mbadde ngenda kakajja mu kugula wali maweke nkajje muganya azaala omusezi baseke. Naye nkakasa nti nno bambi omusajja wange si Walayi Jemba si musezi tasaana kuba musezi. Anje. Okwede kacha akaoma. Nze byo byenkola. Nge badde oyoyeza ddala ndowooze. Kati owulira otya? Bwentyo sibanamaanyi nga wunda nga bakiiko yakukoleza nje wende abewaka nga bankedde asooka kwati musimu kale mponya Changa wepanga. Changa wepanga. Mukazi gwe leero nkolera. Ate obadde si mukwano. Obadde ki? Akasemu kakutabudde. Obadde abantu b'ewaka bannange banyumiza bakulako obwoya. aba famire bo bwe batyo naye abo tebakunumira mudyo ku makya gano. Ekyoba okola nnyo akakyayiko. Akakyayiko kaggwemu abo abutebeeralikirirako naawe. Nako bwe batyo twabamanyiira. Tuyogera bwogezi kuba tomanyi kibadde kukola. Nedda. Era appetite efudde wabula. Omanyi wembaako n'ebintu ebinyiiza ntabukira ddala mukwano. Akyayi nno kabadde kakuwoomedde. Nze ndowooza wandinywedde kakyayiko. N'okamalamu mu kikopo awo n'olyoka olowooza kwabo bafamire. Kati oyagala olumye omwana enjala. Nywa kakyayi kaggwemu. Wabula Cube, omanyi kansooke nzikakkane okitegeera kati n'essumbusa tozibira. Kakyayi nno nnyongera okujjukiza nti kabadde kakuwoomedde. Wandikamazeemu mu kikopo n'olyoka olowooza kwabo. ko kabadde kampoomedde naye ngenda saba osooka okanyiire kubanga nze nina owange bagambye nze sirina wange. Mbadde mmanyi bino obikolanga kano kakyayi katono sookukanya waza appetite efudde ogenda kunona banaye naye nga gwe abyereekedde wanditudde n'osooka n'omala mu kyayi ono omanyiko gyenvudde Lidiya omwana ogenda mulumya enjala.
Kitu yange futti. Kino kikazi oba kyekoza biki? N'obulojjo mukiyiwa mukamu.